abakola emirimu egy'enjawulo mu Buganda ate era nga bano bavubuka abo mukama wange be wantuma okutuusaako obuweereza ng'olwaleero bazze boolese be bakola ate mukama wange naawe okukulamusaako engalo ezo z'owulira lyessanyu. Kamwe nga bw'ommanyi bwe ndaba atakubye engalo ampisa bubi ate ng'azirina ate nga bwe twogera bulijjo nti okuba mu ngalo ddagala. Zikiriza nzijanjabe bano nga bakkubira engalo ez'omwanguka. Mukama wange abavubuka bana abali wano olwaleero tundu tundu ku bavubuka abangi ennyo abali eyo abakola emirimu egy'enjawulo ng'ate abasinga obungi bakola mu nkola ey'obutasuubira musaala ku nkomerero ya mwezi naye nga lunaku lwe bakola balubalanga lwe lunaku lwe balina okusasulwa. Era bano abavubuka b'olaba wano mukama wange be bavubuka abeewaddeyo okusigala e Uganda wano bakole emirimu gyabwe beebeezeewo babeezeewo abantu baabwe ate bakulaakulanye n'ebitundu mwe bava. Mukama wange omulimu gwo gwe wantuma okutuuka obuvubuka gy'awangaalira ngutambuddeko mukama wange tegunaba kugguka naye mukama wange twagutandise bwe tuti. Omuvubuka ali eyo mukama wange nambudde omuvubuka okuva kwakuba bulooka omuvubuka akola wuzi okuva mu byayi nali egomba ne nambula essomero nga liyamba abaana b'essomero okukola pads nga abaana bye baziyigira byennyo zikola nga babatendeka mbatuuseeko kama nga avubuka bangi be ntuuseeko abalina emisiri gy'emmwanyi era nga mu kulambula kuno mukama wange wantegeeza ŋŋende nkakase abalina kye bakola mu byalo tikye bakola kituufu. Era abavubuka tutunulire ebitwetoolodde ebivaamu emirimu. Avubuka bannange ensi kola tutunulire ebizibu mu kitundu bituviiremu emirimu. Bwe kiba nga ekizibu kyammwe gy'owangaalira emawogola mazzi kitegeeza bw'otandika okusomba amazzi ku kyalo mulimu ddala omusobola okubeezaawo kubanga mulina ebbula lyaki ery'amazzi. Tutunulire obwetaavu obw'enjawulo obuli mu butundu byaffe ng'abavubuka buli ky'olaba nga awaka mukyetaaga nnyo ne mirirwana akyetaaga mulaba nti ogwo mulimu oguwedde emirimu. Mukama wange obukyafu buyitiridde waliwo ebitundu ebimu nga bikyafu ddala era abavubuka bangi balina okiraba nti okulwanyisa obukyafu okuyoola kasasiro okwera mulimu ddala. Nolwekyo bwe ndabye munnange wano akola ku kuyonja oyo nno ayonja bizimbe nakutabuuka naye n'okwera obwezi ekitundutundu ku kyalo kyo ne bakumanya nti gw'oyeraawo kama wange osanga abavubuka bangi mu makubo agajjudde ebinnya bo kye bakola kuyoola ttaka nga bateeka mu binnya nga basaawo akaguwa ayitawo abaweeyo ebibiri obalabe bangi nnyo omuvubuka oyo bw'agula essaati
Oyinza obutamanya nti esati emunyumidde bwetyo yajijja mu kuziba kinnya mu luguudo ku kyalo. Kama wanga bavubuka bano abazze wano olwaleero bavudde mu masaza ag'enjawulo era tutaddewo enteekateeka. Abavubuka abakola mukama wanga navubuka b'olaba wano balina kasente mu nsawo. Kama wanga abakubi batono kubanga sente zoogera. Naye singa ngambye ensimbi ziri mu nsawo yo ziwoggane wandiwulidde ekiri wano. Kwavubuka wano bakozi bakolera ddala emirimu gyabwe. Bavubuka mbakubiriza okutunulira emikisa egibeetoolodde. Tekirimu sitaani kugenda mu mwoga n'oggyayo ssente n'okola emirimu obulungi. Ekikulu kuba na mulimu gw'oyagala kukola. Gavumenti ejja kuyamba muvubuka yenna, tekuyamba kutandika, eyamba yatandika. Kati mwe muli basaale mu kufunamu mu ngeri eyo ey'okufuna. Kama wanga bavubuka bano bakubiriza okuyigira mu bukulembeze obw'enjawulo. Muveeyo mujje tuwereze Kabaka. Abali wano abali ku magombolola mwebale nnyo. Naye twetaaga obukulembeze paka ku kyalo tusobole okuteekawo okulembeka enkulaakulana yonna bwenaasobola otutuukako. Mwenyigire mu bifo by'obukulembeze ku byalo byammwe. Eyo gye munaava nga mujja mugaba obuweereza n'okwongera okumanya ensi bw'etambula. Kama wange wano tulinawo bannaffe abakola mu butale bwa Ssaabasajja. Bane musitukeeko Kamala byonna abalabe. Mwebale nnyo mbali ddala. Mukama wange abantu abo mulimu emirimu egy'enjawulo. Mulimu sections mu butale. Mulimu ab'enkoko. Mulimu ab'amatooke. Mulimu ab'ebibala. Bantu ba njawulo. Buli mulimu oguli awo. Kolero. Era bana bamu kubasobodde okubeera okujja wano be batono abasobodde okuvaayo abakkiriza okuleka emirimu gyabwe. Mukama wange banneegayirira nnyo nkolere wa mukaaga okusisinkana nti tujja kuba era abasinga baagambye tulekawo tutya omulimu ate tujje ate tuddeyo customize okuba banajjira. Era abamu ne batasobola kujja wano kubanga bizinesi ze balina za muntu omu mukama wange. Bwaggulawo n'agenda eka eba eggaddewo. Bwaggulawo aba waali. Kakati abamu tebasobodde kuggalawo kubanga bebbo na kuggulawo. Mbasaba bawe bannaabwe emirimu basobole butasubwa. Magezi gano Kamala byonna gutegekedde. Kabanga bw'abantu mwa bano abasobodde okujja be bano. Naye nzikiriza ntegeeza abavubuka bano nti entakera ng'ontuma emirimu gino bavubuka njagala obategeeza nti nze bwe mundaba eyo nga nzize mba ntumiddwa mukulu wa ffoono Kamala byonna. Ate mbategeeze nti Kamala byonna ng'abavubuka atwagala nnyo. Era mukama wange bwe bandaba wano ebyange mbyogedde yogedde eyo. Naye gwe mukulu waffe mbadde nsaba tusituke tukwanirize ojje otuwe omubaka kubanga akiika embuga amanya ensonga. Tukuba mu ngalo bannange nga tulwaniza Kamala byonna okutuulira bye tuli. Twongere engalo abatakuba mulina kuba ngalo.